Okuva mwezi ogwe 10 okutuuza olwaleero abazigwa bakozesa emmundu ez'ekika kya AK-47 basitula n'emiggo nga bali mu byambalo bya poliisi n'amagye bakatega bbaasi nnya emmotoka za bulijjo ne loole ya poliisi ne babba abantu nga kw'otadde n'okubambula ate babayisa bubi abantu be babbako ebintu byabwe kubanga babajjamu n'engoye ne babaleka bukunya ne babaaza buli wonna n'abakyala babagamba bajjeko n'obuleega balabo bassente bazikwese mu buleega Kigaibwa nti obuzigu buno butera kubeerawo wakati w'essaawa 5 n'essaawa 9 ogw'ekiro era ng'abazigu batera kuyimirira wakati w'omuggakafu Kaluma ne mu kkuumiro ly'ebisolo ne balyoka batandika okunyagulula emmotoka ssaako n'okwambula abasaabaze mu disitulikiti y'e Kiryandongo. Batera balumba ku ssaawa wakati w'ettaano n'essaawa 9 ogw'ekiro nga batera okubeera obuzibu. Era tulinamu n'okuteebereza nti mu bbaasi omu mwennyini bateekamu abantu ababagamba engeri bbaasi zino gye zitambulamu. Sinakindi oyinza okusanga mu bbaasi mwennyini abakolamu be beekobaana n'ababbi bano. Kino kisitudde akulira ebikwekweto bya poliisi Andrew Face Kaweesi n'atuuza olukungaana oluteereddwamu abasirikale b'amagye, abapoliisi ssaako ne baladisi b'ebitundu oluguudo olwo bwe luyita. Basoose kwevumba kafuba akatakkiziddwa mu bannamawulire, abasirikale ba poliisi n'amagye mwe babadde era nga balumiriza bannaabwe obubbi nga bagamba nti waliwo omu ateebezebwa okwenyigira mu bubbi buno bwe baali bakutte wabula akulira poliisi y'e Buyala n'amuta n'agenda. Kaweesi akutte omusirikale ono n'amugalirira ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso okuzuula oba nga alina ky'amanyi ku bubbi bw'emmundu obukyasa kitundu ekyo. Muyinza okubeera mu abasirikale abamu nga omu ku bo wano waliwo gw'enjagala okugenda naye waliwo suspect gwe baliringa wano gwe osiwa oliwosiwa you are also where the other one of mawa osiwe Buyale I am not leaving you here. Oyina okunyonyola omusibe we yabaddukako kubanga ganti yava yimirira. Awali sawadde ebiragiro ebikakali omuli okuba ababbi b'emmundu amasasi bafiirewo okuteeka abasirikale babiri mu bbaasi zino n'okuteeka road block mu luguudo okubeera emmotoka zino n'okubakwata obukwasi kiyinza obutamala kasaba bayina emmundu tumanya nti bagenda kutu bayinza otutuusaako obulabe titujja kulinda ekyo anaalugenderamu mukama yanaalamula kwekyo. Alabudde abasirikale okufaayo okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe eri abantu ba Uganda n'abalabula nti analemwa okukolera ku mateeka wakukwatibwa. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.